Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Even here. NUP. Mr. President, when I try to be in Yaji, if I did a very good thing, but for the main game, the younger was in a boat. We were an abode. We were an abode. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Muka mamurunji. Isira chona. Muka mamurunji la zembera zewe wawo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So, Mr. President, abantu bano baba mundi municipality. Yes, sir. So, Mr. President, I am going to say, Omusajja afaanagana bwatyo twamugoba era tuliba nnyivu nnyo okusinziira ku ngeri gye yakolamu. Mr. President, ekyamazima kiri nti tukeereye okutuuka wano ne tubadde ku ttiimu emu ne n'abakunzi waffe tufunyemu okutataaganyizibwa mu mbeera y'abasajja abafaanagana bwe batyo. Bwe balaba kale efaanagana bw'eti bafuna akatengo. So ye embeera lwaki tukeereye naye nga tubadde nabo. So, Mr. President, mukasera kano tutu alomisa guno okwongera okusiima emmotoka gye watuwa eya mobilization ngafa aba Buganda Region. Bameba mukubireko Mr. President. Power. NUP. Everywhere. NUP. Mr. President, ekyo kituwadde amaanyi ne kituwa essuubi nti tugenda mu nsi ensuubi ze. Era ke katengo kolaba basajja bategezaako kuteekawo embeera efaanagana bw'etyo. Ye mu kaseera konna Allah ng'ali naffe tugenda kuyingira mu mbeera zonna. So, Mr. President, abantu bano b'olaba balwanyi. Nja kutwala omukisa guno ssebo, Mr. President, mu ddakiika zino ezimpeereddwa omuzeeyi yimukako katono. We bamuyita mukulu bya Katonda ng'atwala abakulu njeru municipality. Mukulu Songolo Amara yimukako. Oyo Songolo Amada o informal sector. Mkulu Philip Musasizi. Ono wa informal sector ku district. Sophia. Oyo wabachala mwende municipality. Latifu aliwa. People power. Power. Oyo wabavubuka. Ono. Yumuka sebo mkulu katabida. Oyo professionals mwende municipality. Sebo Mr. President. Tutu alongisa kuno kutegeza. Nti ensonga eri twagala obeere mukumu abantu banjeru omusajja ekikola kyakola tuliba ki tuliba nnyivu nnyo. Nzayogera akulembere ttiimu eno nze na nyumba Faizo vaisia pasoni werudao. So, Mr. President, njja kusaba okkirize mu ddakiika emu yokka komanda ba Fruit Soldier mukulu Robert the Great nsaba okkirize mukulu Mufumbira sikuwamba ssebo ddakiika emu. People power. Our power. Our power. People power. At the fee, we will soldier commander at Jeshimi. Moja. Command village. Mbana yobude tituina. Kwa deuguri. Yango kwa teko president mungalo. Tige na kumala. Naga subiza appointment ne president. Ilanja kutiba wa. Kwaane donde bona muo kugira. Tewiji akula chiku. Kwa people power. Power. People power. NUP.
be everywhere. Everywhere. And you be. Bana itu waba sumiza kwa iti mensezo. Bila nalagami kisheri kuyo. Atiwa kubaya ambako. Na waluanyi bani mboze vanyi mtikinza kimara waliro. Kukula wani. Sidi wate muagani. Siku hii samu naso. Neka asabi president. Ya hivile kutimuli. People power.